Edward Katumba, kamera zange zandaga nti ogenda. Kamera zange zandaga nti ogenda. Kati sagala mulambo guguswale. Gutya. Wabadde muri muwala juwa mwensimbi mumazo zifuna. Munange ne webajjagala kubanga okose. Bwati bwe yayogedde. Yagambye bwati. Ebyo byetulira mupange gaali mutegeke gaali temutegeka gaali. Wazi jakubaka emipiira ate mjinzo kwa mpira tujina spare. Olwekyo mbasaba fena tubereba mirembe ate buli munna Uganda kikakatako okulonda. Kasoba ngowezeze emyaka ekikola ki ekikulonda mirembe. Alright, tweyanziza nnyo tweyanzege mukulu. Emirembe gikuume emirembe era emirembe gitwanyise emirembe bagenda mu mazina wembaagala. Bazimbye mugenda okubbira obulu bakoledde omwezi mubanga wayawudde. Nze njagala okubuuza munnange emirembe gye gyatwala muwalawo gubakuba naye amasasi ate gye emirembe nga nagyo birungi kubanga emirembe gye gyatwala muwalawo ate kati njagadde era kyovula nakuvaako ogambye nti tukuume emirembe kubanga bagenda mu mwenge ne banywa bagenda mu disco njala kubuuza emirembe gye gyatwala muwalawo naye gye gyali gikututte ate n'egyo mirungi nnyo munnange. Kale bwotugamba okuuma eggaali njala kubuuza tukola gaali eno yali gaali. Works and Transport Minister General Katumba Wamala survives assassination at Sota Road, Chisasi. General Katumba is said to have been traveling with his daughter who has been shot dead on spot together with his driver. General Katumba survived with bullets in his left arm and chest, and by playtime he was hurried to Malcolm Clinic and later on to Nakasero Hospital. The assailants proceeded through Sasi roundabouts after. General Katumba emirembe ogiwulira. Eje emirembe bwagyoyogerako watojja kuba bulungi. Manyi bw'otuula mu ddiiro lyo n'otunula emirembe ogiraba nga mirungi lwakuba nti ojja mu public n'osiba face ng'afuuyidde mu taxi. Tukimanyi bulungi nnyo. Naye kendeeza ku bigambo bakutuma okwogera. Eje emirembe mirungi nnyo kubanga wali otudde mu motoka bulungi nnyo ya SC V8 weeyagala emirembe ne gikulumbamu ne gikuba ne muwala ne gimutta. Era emirembe gyakomekeza gikutwalidde ku boda boda ng'obuuza muntwala gye emirembe. Mama wangu Fatuma eje emirembe ogiraba eje emirembe ejo ojja kitegera ojja kumanya lwaki Bukenya si Munnakenya.